Munzikirize ntuuse obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka ku ofisi ya Kabaka wa Buganda ng'ennaku z'omwezi 12 mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2023 ab'enju y'abagenzi Ssaalongo Lubwama ne Nnaalongo we Enkozi Mawokota tusaasira nnyo mukyala Ani Namatovu olw'okuviibwako omwami we wamu ne bamulekwa olw'okufiirwa taata. Mu ngeri y'emu tukubagiza mikwano gye gyonna ne banywanyi be mu by'emizannyo n'okuyimba. Omugenzi abadde muntu wa njawulo era ng'akola ebintu mu ngeri etali ya bulijjo. Emizannyo gye n'ennyimba ze nga biyigiriza ate n'okusanyusa, so nga ebirango bye byakola ebitunda ebyamaguzi tebyerabirwa era bisesa. Abadde muwulize nnyo eri Namulondo era twasiima nnyo obuweereza bwe ku CDS. Tumusaaliddwa nnyo. Alese ebyokulabirako bingi, abasigadde bamuyigireko. Tusaba Lugaba amummuze mirembe. Nassaako omugono kwe Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka. Tuusa bubaka obw'okubeera president obukubagiza maama Namwandu Anne n'abaana, okuviibwako taata w'abaana, okuviibwako omuntu ow'omugaso mu ggwanga. Katikkiro abadde wano n'ayogera n'obubaka bwa Ssaabasajja mubuulidde. Buli kintu Kato ky'abadde akola bw'oba olina obwongo olina ky'oyigamu. Era ne president agamba ti Kato asomesezza eggwanga lino mu ngeri ye nga ye, mu ngeri ye nga ye, kuba ffenna tetukola ki, tetufaanagana. Nga nze nja kumwogerako mu ngeri 3. The man, Kato Lubwama the man, Kato Lubwama the leader or the politician, and Kato Lubwama the artist. Era okufaananako n'abantu abalala bangi badde bakyogerako. Kato Lubwama ye abadde uniquely controversial okumu understanding nga kibadde kikwetagisa nawe okubeera ng'oli ku frequency eyo nga artist. So tumusibula muganda waffe nga tumuwa ekitiibwa, era muganda wange Kato Lubwama nga bwe nakyogerewo ne kati nkyogera nti nze ogenze ndikkiriya naawe 5 nga sina mbwa. Era nkakasa bwe tuneegwako mu party 2 tujja kuba nga tuli easy. Olugendo olwatwala Kato nga yetaaga obukadde 4 nga bali bamujjanjaya ku lubowa bwandibadde 4. So mulekerawo tuvuma amagufa nti ataffe balwala ng'olwo mwetalanga omunyageko ente okulaga nga bemufaayo ennyo. Kamabulire ekisembayo abataka b'e Mawokota bandizise Kato mu kitiibwa ne bemutandize kujja kutukongoola. Ono mwana waabwe bwoya badde bamwagala. Kakati bakadde bange Kato tumuwe ekitiibwa ekimugwanidde. Nga mmaliriza Mr. President, the artist nga twereketa Kato mwekkirizeemu. Kale tugenze okujja ku mpewo nga Kato Lubwama ali mu kugalamizibwa